okutandikira musaza Buddu Abazigu abatanategerekeka bazinzeeko Namukadde ekyanna mukaka mu district ye Masaka ne bamutematema amune muwalawe ne babalekanga batawa omusasu wa Fesozi Sekimpirwazi yalina ebikira kubino mukire kikesezo lwa era Abazigu abatanna bakutegereka bazingiza mukyala Sefuluza Nakibulu w'emyaka 56 ne muwalawe Shauni Makaga gali ekyanna mukaka mu district ye Masaka nabakubakube emigono kubatematema ebijambia nabalekako chukuba mukono kigambibwa nti abatuuze bano baawuliddeko ku miranga kyokka ne balemererwa okutuuka mu kitundu ekyo olw'okutya kafiyu ng'olobudde busaasaanye ne baddusa mukyala Sefuluza mudole ekya Namukaka kyokka ne batasobola kufunayo buyambi nga kubatwala mu kalo yako bwannanyini mu kitundu ekyo Semuju Moses mwanyina wa Sefuluza Nakibule annyonnyodde Wetukoledde eggulu lino nga basirikale ba polisi y'ekya Namukaka nga bakulembeddwamu Afande Rasto bamaze okutuuka mu kifo kino okutandika okukola omulimu gwabwe gwabatendekebwa ogw'okunoonyereza kyokka ng'ettemu lino lizeeryokera mu bitundu eby'enjawulo mu bitundu bino omuli kya Namukaka Masaka omuli Bukomansimbi Kyotera Rakai awamu ne Rwengo kula CBS FM nze Sekimpirwazi Musaza maogola kyaddaaki omusomesa omutendeke yeewaako obujulizi tiyalina omukono mu by'okwokya mmotoka ya Minisita Hanifa Kawooya amaze n'asenguka ku kyalo songa n'omu ku bantu abasatu abagambibwa okutta mutuuze munnaabwe naye akuttemu ebibye n'ayabulira ekitundu gy'abadde yakasenga omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito yalina ebikira ku bino Ssabbiiti eno Minisita omubezi w'ebyobulamu era omubaka wa maogola West Hajjati Hanifa Kawooya yakwata omusomesa ono ng'asomesa mu ssomero lyaka Chaba kaga Muslim Primary School Jamida Nambi owe mitete na mwetwalira ku police Sembabule nga amuvunana nga bwe yewako obujulizi nga bwe yalina omukono okwokya motoka ye Land Cruiser V8 elono mu kiseera kyekimu abatuuze bawandika ekiwandiiko ne bakisaako emikono ne bakiwa ab'obuyinza nga bamugoba ku kyalo olw'okweyisa mu mpisa ezitali za buntu bulamu nga amukola ebigambo ebitayisika mu kamwa ssaako okwenyigira mu bikolwa ebyakalogo kalenzi Bawo omukyalo ono Saalongo Sebuliba Adolf olunaku lwajju yasoose kutwala baana baabwe mu kifo ekitannategeerekeka nga newe bukeeredde olwaleero ebintu bye byonna mu nnyumba abijjemu n'abitwala naye nga bino byonna okubeerawo Minisita Hajjati Hanifa Kawooya amu ne DPC Andrew Akanyijuka basoose kwevumba akafubo era ebyaddiridde Jamida Nambi kwe kusalawo ave ku kyalo ebyonga bikyali awo ne Badru Mukoza omu ku bantu abasatu okuli Promise Ndagano ne Pascal Lugalambi kooti e Masaka beyakkiriza okweyimirira ku bigambibwa nti batta omuntu Kaloli Ssenyonjo owe Kasamya Mugombola y'olw'ebitakuli naye mu kiro ekikeesezza olwaleero akuttemu ebibye n'abulawo oluvannyuma lw'abakulembeze mu kibuga ky'olw'ebitakuli okubassaako akazito baamuke ekitundu kino nze Jimmy Ssekabiito kula CBS wano e Mawogola Ate musaza busira abakiise ku tawuni kanso ye Kasange mu bitundu by'Entebbe batabukidde akulira abakozi n'emirimu mu tawuni kanso eno ku lukiiko lwabwe olusookedde ddala ng'entabo evudde ku butaweebwa nnyingiza n'ensaasaanya ensimbi ze baakuŋŋaanya mu misolo omusasi waffe Kakooza George William yalina ebikira ku bino kyegahenule eno ye kanso yaffe esoose bukyanga tumala okulayizibwa naye tetuli bamativu ne ripoti okuva mu ofisa tawuni kiraaka naddala ku nnyingiza ya Kasange tawuni kanso n'entebbe Tu simbi eke sira, wale tuagala tauni kilaka, hatu nyonyole, ku fourth quarter, ne third quarter, sende ze tuwa kunganya mloko level. Tuvade tujia tuzino nyereza ako, na ye ate echizibu echiriwo, information ni jatua, teku watagana na yafu. Haono, wetuagalida, hatuwe clarification, entufu, kwezo sente. Nga fetula ganti, okuva mwezi gwokuna, paka kujuni, fourth quarter, inyingi za ya yoyo na. Nga kasa njishila ganti, wafu na milioni chukumi mukumi. Ainaka papula kata, mejifuache milioni mtuwa la habili, akulaga tuwa soweza mtuwa la sana. Koka tenya ya katai pinze, chukula wa nifuafu na ate chafe.
kade kitwano ngereza ngo musoro gwa force quarter bana gwa mugamba tulimbo kade chikumu kumi tugenda ku forcinga chifuba embera bwetyo bwe badde mu lutula lwa bakise ba town council ye kasanje olusokedde ddala olutudde ku kitebe kye gombolole eno olukubiriziddwa Sekigozi William nga bakansala nga bakulembeddwa mu ssentebe w'eggombolole eno Zinda Jonathan babadde baagala okumanya kunkunganya awamu n'ensaasaanya y'omusolo ogwakunganyizibwa nga tebannatandika kukola mirimu okuva lwe baalayira kyokka akulira abakozi n'ebyemirimu ku town council eno Mabanja Jime atutegezezza nti newakubadde nga bakansala babadde baagala okumanya enyingiza n'ensaasaanya y'omusolo kibadde kizibu nnyo kyakubannyonnyola olw'okubanga ebisinga babadde tebabimanyi ngaabamu babadde bamanyi be balina n'okusolooza omusolo ekitali mu mateeka agafuga gavumenti ez'ebitundu Ninga omanyi nti bakansala bonna abasinga bato bayigenatiki bali basubira ebintu bingi balina okukola ki funa bali bamanyi nti be balina osolooza omusolo bagweta mu kanso buli kimu balaba nga kipya gye bali kaffe bwe bayisa budget it is our bible gyetusinzira okukola ki emirimu gyabwe mu lukiiko luno mwetabiddwamu n'omubaka wa paalamenti atwala ekitundu ekya Busiro South asinzidde mu lukiiko luno n'asaba akulira abakozi n'ebyemirimu amufunire olukalala lw'abantu abaaganyulwa mu nteekateeka eno asobole okulugatta kwa lipoota eyawamu gye baliko nga ababaka b'ewakiso okuzuula entambula y'ensimbi z'emyoga ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe Ate musaza buwe kulaba baka ba parlamenti abave mu bende baagala watondebwewo enkola ey'okusomeseza abaana ku byalo gye babeera omusasi wa fesebufu baana ba kintu yalina ebikira ku bino Ababaka mu parlamenti abave buwe kulaba banjagidde gavumenti okutongoza enkola ey'okusomeseza abaana ku byalo kwe basiiba nti kubanga bano babeera beemanyi era nga kizibu okusaasaanya obulwadde obwa ssennyiga omukambwe Mbabazi Pasco nga mbaka wabu wekula kulembedde mbanne ategeezezza nti abaana bangi bali mu kwonoonekera ku byalo olw'amasomero agaggalwa kati emyaka gigenda mu ebiri annyonnyodde nti bano abaana basiiba ku byalo by'ebimu nga bwekityo senga gavumenti ebeera etaddewo enkola gyayise ya zooning abayizi bano ne babeera nga basomera ku byalo kwennyini mu masomero agaliyo kyakubayamba okutwala mu maaso ebyenjigiriza wamu n'okuziyiza okusaasaanya ekirwadde kino ekya COVID-19 Mbabazi bw'atuuse ku gavumenti ku leediyo ze yasuubiza wamu ne TV agambye nti kyewuunyisa okulaba nga mu ssaza lino lyonna eryebuwekula tebalaba nga yadde ka leediyo akambwe kati akamanda abiri gavumenti ke yali egabye abayizi okusobola okusomerako kwogatta n'okuba nga baabasuubiza n'okubasomesezanga ku mitimbagano gy'agambye nti mu byalo ebisinga obungi mu kitundu kyakiikirira n'enkola ey'omutimbagano teriiyo ekintu ky'agambye nti bino byonna byakoma mu kwogera era ng'abayizi mu byalo tebalina bayinza kusinziira kusomera wano waasinziddemu n'asaba singa enteekateeka eno ebeera eteekeddwa mu nkola yakutaasa abaana bangi abayayukidde ku byalo n'abamu nga batandise okwevuma okuddamu okusoma nga bawoza kimu nti bali mu kwekolera nsimbi kwogatta n'abaana abawala abafunye embuto kuona ennyondo abakulu kubanga kibakakatako okutubuulira ssente ezo ze baabajetinga okulaba nti bagula radio z'abaana baffe basomereko zaalagawa mbu bagule buli kyalo bateekeko TV kati ewaffe awatali na sola TV ogenda kugifuna otya okugema bwe kuba kuganye bazooninga ebyenjigiriza nti abaana nga 50 nga bava mu kyalo kye kimu Sebuufu baana ba kintu CBS FM Mubende Musaza Buddu nyini ntebe wa district ye Kalungu munnanu punyombi mu kibika amadi sakoba kansala abachika ku lukiiko lwa district eno babanguddwa kuvunanyizibwa bwabwe n'omulanga eri abakulembeze okufaayo ennyo okusakira ekitundu kino ekye Kalungu kikulaakulane abakiise bano babanguddwa mu nteekateeka ez'enjawulo omuli okubamanyisa ku ngeri gye balondamu obukiiko bwa kanso sako okusakira ebitundu bye bakiikirira era bayigiriziddwa n'engeri gye batuuse ebizibu ebiri mu bitundu byabwe ku district ennyambala omukulembeze ngali mu lukiiko n'ebirala bingi omukuba bangudde abakulu bano omukugu mu buweereza obwa gavumenti ez'ebitundu egulwa Godfrey abalabudde obutamalibwamu nnyo nsimbi esira baliteeke ku kuweereza bannakalungu so nga bo bakansala basanyukidde omusomo guno ne bagamba nti bingi babadde tebamanyi kuvunaanyizibwa bwabwe Nze Sekalema Vincent, kansala achikira abantu bakyamuli ba town council ku district. Njizemu nganze kansala achikira kitundu kyange. Ngenda kuyita mu kuchi ofukula banti mbako kyensakira abantu bange. Obuyinza bwange bukoma wa wakati yao technical
aina buyinza ki obwenja ulukunze ku kansala kansala nganzo butasobola kuyingira mu minimo ya tekniko echo nsobodde okukitegeera nentegeera obuvunanzibwa bw'obukiiko nti akakiiko bwe katika ino kolo mu mwe guti ne bwe guti amanya kansala Kalema John akikirira lwabenge sub county ku district tutegedde obuvunanzibwa bwaffe yaddenga bambi wesimbawo osaba akalulu osanga birala naye tutegedde omukulembeze obo mukiise otuuse otya ebirowoozo by'abantu bo mu kanso nebasobola oluganyulwamu ate ng'ogoberedde emitendera emituufu mu mateeka nga tewali kukontana n'abatekiniko. Nyini ntebe wa district ye Kalungu Munanupu Nyombi Mukibika Amadi asabye bakansala babere bumu n'obutateeka olutalo ku balozo wa government n'asabye emisomo bwejiti gibeewo buli kiseera abakiise bafune obukugu obumala. Kakasa ffenna nga bwe twazze ate si bwe tuzzeeyo ebintu bingi bye tuyinza okulooza ntubadde ate tubimanyi naye ng'engeri gye batugayiddemu ate waliwo engeri eyinza okusingako ku eyo gye tubadde tutambuliramu oba ku engeri gye tubadde tubitegeeramu era nkakasa nti nga tweyongedde okutambulire wamu nga bwe tubadde olwaleero ne tukubaganyanga ku nsonga ez'akalungu kubanga nti mu bukulu bwa byonna yadde tuli abakulembeze abava mu bitundu ebyenjawulo nga ba councillors naye ate ekiyisi kye tuli mu kusavinga oba mu kuweereza kye kimu kya district yaffe ye Kalungu nsonga kasanti nga tukutadde mu nkolo lwa ebitusomeseddwa ne tugattamu kali ako okubeera nti tutambuliramu ng'omulamwa ogutugatta Kalungu tujja kufuna kansa ennungi myaka etaano era omusomo nga guno singa tubeera buli luvannyuma lwa kiseera oba buli mwaka nga tubeera nago nkakasa nti tujja kubeera abakugu mu mirimu gye tuweereza nga situweyawuddemu. Nga tukyali mu ssaza Buddu disitulikiti y'Bukomansimbi etongozza enteekateeka ey'okuzimba kaabuyonjo ez'omulembe nga za lukale mu bubuga bwonna obukulira ku misinde egyayiriyiri okwongera ku mutindo gw'obuyonjo mu bubuga buno n'okwewala endwadde eziva ku bujama. Enteekateeka eno etongolezeddwa mu kabuga k'e Butayunja mu ggombola y'ekibinga era nga nnyini ntebe wa disitulikiti y'Bukomansimbi Munnannuupu Fred Nyenje Kayira yagitongozza abaayo n'abakwasa kaabuyonjo ewedde nga yazimbiddwa disitulikiti. Munnannuupu Nyenje Kayira ategezezza nti obubuga buno kati busuza abantu bangi ababukoleramu wamu n'abayise nga bubeeramu n'obutale obwakazibwako erya mubuulo nga kaakano ebyobulamu mu bitundu ebyo byetaaga okwongeramu amaanyi n'asaba abatuuze balabire bulungi ebintu ebikoleddwa. Kuuma bintu nga bino bye tuba tutadde mu disitulikiti oba mu bitundu byaffe okubikuuma nga biyonjo ne tubikuuma n'omutindo gwabyo ne bisobola okuyamba abantu abalala oba oboolyawo n'abalijja babisange nga biki nga weebiri era nga birungi. Abatuuze b'e Butayunja nga bakulembeddwamu nnyini ntebe w'ekitundu ekyo Eriya Musoke ne nnyini ntebe wa kibinge Bwanika Deo n'abalala basanyukidde nnyo entegeka eno kubanga nti ebitundu ebimu bibadde bisigalidde nnyo mu by'enkulaakulana gamba ng'okubuusibwa enteekateeka z'amazzi amayonjo olw'obujama lw'ekitundu kino. Musoke Eriya nanze kiyamaani w'ekitundu oyo ekyeno nze nkisanyukidde nnyo okubanga yaze ku kitundu kyange kubanga ekitundu ekirimu akatale kiba kyetaaga toyireti ngeno abantu ne bafuna we bagenda era abantu bonna basanyufu olw'ensonga nti kiba kitundu bokka n'abanajja guno gwe muluka gwabwe era we bakuŋŋaanira abakuŋŋaana bonna mbalaga nti tugenda kubatwalaga toyireti eno baabadde bagikisaba dda gikozesa naye nga munnanga abakulu tebanabagikuwa naye kimugituwadde. Ebitundu okuli Kagologolo, Buyoga, Misanvu, Kikuuta n'awalala abaayo nabo bagenda kufuna mu nteekateeka eno nga disitulikiti enoonya ettaka okuva eri omutuuze ayagaliza ekitundu enkulaakulana olwo disitulikiti ezimbeko kaabuyonjo ey'omulembe. Mu ssaza Butambala abayizi abasomera mu masomero agalimu enkola eya bonna basome abaakoze obulungi mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu mu disitulikiti y'e Butambala baweereddwa ebirabo. Omusasi waffe Patrick Serugo yalina ebikira ku bino. Abakulira ekitongole ekikwatizaako abayizi b'e Butambala mu by'ensoma ki Helping Hands be basiimye abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo agalimu enkola ya UPE nga bawadde ebyokwebika okuli amasuuka, bulangiti n'emifaliso okubeebaza okukola obulungi ebigezo by'ekyomusanvu. Omukolo ogubadde ku ssomero lya Kibibi Umeya Primary School mu Town Council y'Ekibibi mu Butambala, omu ku baddukanya emirimu ekitongole ki Helping Hands nga ye Mutyaba Muzafaru agambye nti baatandikawo enkola eyo n'ekigendererwa eky'okuzzaamu abayizi ab'amaanyi tate kisikirize bannaabwe nabo okwongera amaanyi mu by'okusoma. Mutyaba Muzafaru asabye abazadde b'e Butambala nti wadde abaana batudde waka kineye beewala ebyokuwa abaana emirimu buli kiseera tiwabula babafunire ku kadde bayite mu bye bazze basoma obwongo buleme kutalagga. N'agamba nti baasalawo okuwa abaana abasinze ebyokwebikka
ntulo kuba buli batuka maka abaana abo gye babeera abaana basula bubi. Kamesaji yetu wa abazadde ngafa abaheri zinye hani kwe kulaba anti abaana bano ne wankubadde bali ewaka mu budde buno bafube nnyo okulaba nga abaana basigala babalansinga ne batabateeka nnyo mirimu gya waka naye babafunire n'obudde obusigala nga basoma ebitabo. Ffenga abaheri zinye hani tubadde tugezaako naffe okufaayo nga tutambula mu bazadde bano n'okulaba nti oluusi matiyo za gavumenti zino zebeefulumizza mu mawulire tugezaako okubigula ne tubigabira abaana baffe nga tugenza okubalambula era ne tukubiriza abazadde abaana bano basobole okulivayizinga ebintu ebyo era babikole. RDC we Butambala Lwama Sulaiman Bucha nga yakwasizza abayizi abo ebirabo yebazizza ab'ekitongole ki Helping Hands olw'obuyambi obwo ate n'okuyambako mu kuzimbira amasomero ebizimbe. Omuyizi babiri Halima okuva mu ssomero lya Simba Islamic Primary School agambye nti embeera y'omuggalo ebakosezza nnyo. Kulwa CBS nze Patrick Serugo. Mu masaza Busiro ne Kyaddondo Kyaddaaki disitulikiti ewakisa efunye olukiiko olufuzi olujjuvu era nnyini ntebe wa disitulikiti eno Matia Lwanga Bwanika n'akuutira abali ku lukiiko bakole nnyo okulaakulanya disitulikiti eno naddala mu by'obulamu. Mu balondeddwa kuliko Bettina Nantege nga ye mumyuka wa nnyini ntebe era yavunaanyizibwa ku by'ensimbi n'Amuddu Keeti yavunaanyizibwa ku by'obutonde bw'ensi ebyobulamu n'obusuubuzi Immaculate Mazinkinzi ebyenjigiriza n'ebyemizannyo ne Margaret Gasanyula Nakitende ew'ekikula ky'abantu. Nnyini ntebe Matia Lwanga Bwanika agambye nti alonze abantu bano n'ekigendererwa eky'okulwana okulaba nga disitulikiti efuuka ekibuga ekinene. Bettina Nantege alondeddwa nga omumyuka wa nnyini ntebe wa disitulikiti ewakiso ategeezezza bannamawulire nti nnyini ntebe Bwanika okumulonda mu bantu abasukka mu kikumi amulabyemu obukozi era okwo kwagenda okusinziira okukola ennyo. Kubanga kakati okusinziira ku wakiso nga bweri ekuze yetaga kutuuka ku kye bayita city nti essaawa eno bwe tuba tubalwa ntukyalinga nga district eza wansi eyo wakiso district tekyasaanira kubanga emisolo egivaamu jjo gye mingi nnyo n'olwekyo twetaaga wakiso ne city twetaaga amazzi amalungi amazzi amayonjo amazzi agatuuka ku buli bantu kubanga mulimu abantu baffe mu wakiso district nga bakyanywa amazzi amakyafu amazzi agali mu bidiba n'olwekyo n'ekyo tukyetaaga zigatambule gatuuke mu buli kitundu twetaaga enguudo eza chorus ezo nno okusinziira ku development gye tuliko n'enkulaakulana eri mu Wakiso district tetukyetaaga buno buguudo nga ttaka kubanga enguudo ezo yadde bazikola mu kaseera katono nnyo enguudo ezo ziba zoonoonese olw'obungi bw'abantu ebidduka ebiyitako kiba kitegeeza nti abantu baffe babonaabona twetaaga amalwaliro amanene ag'omulembe district ye Wakiso yetaaga eddwaliro eryayo ku bwayo eddene kubanga n'eddwaliro lye twali tulina ery'Entebe government yalitwala era tukyali banja eririmu facilities zonna ezeetaagibwa nga ne kwekyo twetaaga n'ambyulensi. Mu ngeri y'emu n'obukiiko obw'enjawulo obugenda okuvunaanyizibwa kulondoola ensimbi ey'omuwi w'omusolo n'okulungamya disitulikiti nabwo bulondeddwa. Nnyini ntebe w'akakiiko ak'ebyenguudo ye Mulindwa Vincent okuva e Nansana, Kalyo wa Nasifu y'ow'ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebyemizannyo, Kannamwanja Abbasi y'ow'ekikula ky'abantu, Ssenyonjo Ali y'ow'ebyensimbi n'ebyenfuna ate Nyanzi Faizo y'ow'ebyobutonde bw'ensi obulimi ne bizinensi. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova kulaba. Radio y'obujjajja.